Kami nubigambo kami tugenda fumu la waliku fumu ya pali ya menti. Abantu betaga n'okubaba era mu muntu omukodo mubi nnyo. Abantu abantu ngoba wadde nnyo gwesigaliza kaki. Kakati nze nasazeewo kampa abantu. Nze oluvannyuma n'alya nange ng'abantu ndaba waliwo yakalembereza. N'ekibi nnyo okulyanga abantu bange bafa. Kati kanko ekyo okulabirako ezi sente zino ez'emmotoka. Tabana baziteka ku akawunti yange wedda nkyekingako nabo bazazze. Era bwe nzisangirako bwenti ngenda zijjako zonna nzikube mu kutiya nyingirira zo mu constituency. Ile muna mtu ajane kutia gaji kwa ajinyoza wati mkonstituensi zingize mkonstituensi mama ukulachi ntunda manda mkweza sente meka mituwa labili tukongi dabili wata sedi kukusiwe kula kula nye mama utunda chi ze ntunda binyebwa binyebwa mkweza meka ati mituwa lukumi tumungere mwatepwe chips ne chikeni mkweza sente meka ati mungange nsugule mkoko bili ne chips za mituwa labili kukongi demu kumi wabu wo capital weye yongila kone bakasto mkulachi kukweyo ya nsongulachi za bantu wange mkawembe saze wukwe mkawalinga because bano ndanga ndi musajja munaku katati sagara mefulire ko munene nyo tuvale moto kenene naganyo jigula abantu bajja kufiyo kuntu ukirira ata chatu ukiriki kasagirinya ari mweli enene azo katujiduga sa njaka nasigale mukano kachibude wani lanchi ali mweli tukaleba yange enkade UAT njo bampise ku mukolo mukawembe natu sete bamanyi bade basubira eri enene bala biye vamu ndi ati twetu subitire nda ene mala banga so vuke moto kenene mwinjali batta tikinyamba wabula njagala fena tupenda kutambulira wamu kubanga ni mukama wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu yatugamba segirinya mukolera abantu ali twagala oku implementing manifesto ya mukama wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tuyina eno tuyite eno muki kwa bakaba parliament kati wano byolaba nkola ndi mu implementing manifesto ya mukama wafe akaluke babanga pi tuyite eno byolaba tukola hii olwo ndi ku manifesto implementation nje ndiko implementing amalwali yo biki nkoze ebintu mukana nge mukawempe kati twatadde wente katika mkuu wali kuva ilo ya omukyala gwajja okuzaala bamala okuzaala mwa maternity package maternity package mulimu ebyenda kilo bbiri tukuwe ebyenda kilo bbiri obozadde mwana omu nga asudde sente meka bwerere obozadde mwana omu kilo bbiri ez'ebyenda obozadde babiri kilo nnya bozaala obanja basukka mu kumi tukuwa nte namba kuba tuba tunajawula mututi yako egitwale kati yensonga lwaki abantu kati balwana nnyo ate okatufuna olubuto azaala obaana basukka mu omu bazaale bataano bazaale kumi kugamba ve walinga ekiru kyonna kyonna kikoze ki akinyozeza fesa mukambi tukola bintu byanjawulo kyokola muntu wajja ali mu ddwaliro lya Segirinya alwa agamba bane singanzaala balongo kiro nezeeyongerako ez'ebyenda singanzaala basukka mbalongo ati sitengenda nante namba nolwekyo eyo matenti paka tujuwe omukyala nga bazo okuzaala mu ddwaliro lyaffe ate wamala okuzaala ne tugende era ne tumera nga tumukola muko monitoringi mwana ali ati ali mu mbeera ki so ebintu bye tuli mu kukola mu kawempe muganda wange byanjawulo jumba g'emyaka egi kawempe nga bw'ojja n'empewo efuwako owulira ndala nga ate bw'ogifulumamu n'ogenda ewalala era empewo ofuna ndala ng'ofuna ne Segirinya ebintu byonna byonna byewangakolera abeekawempe biri mu sente nga meka ebintu byonna byenakolera abeekawempe saagala mbali sente olw'ensonga kuba otaddemu musaala otaddemu olusi kuba musaala waliwo ne bwe nna saving nga ndi road cancer kati bwe ntoolayo kati saagala mbi bali mu ssente naye kyenjagala okuwa abantu okugamba abantu nti bino byonna sibikola lw'amaanyi gange n'obwo busente bwe nkozesa si bwange busente bw'abantu bano abannunda kubanga be bampa amaanyi agansobozesa okubeera nga mbeeramu n'etaano nempa omukyala agenda okuzaala nempa omukyala alina kakapita akatini abavubuka abafa abatalina mirimu n'olwekyo bannakawempe zino sente si zange zaabwe kuba be bampa amaanyi gano singa banzigyako amaanyi gano sina kye nsobola kukola ate kati mba naaba najjawo akasente kano naye kati mubaka wa paalamenti nfuna miliyoni asatu nali namanyira mutwala ana mutwala asatu kati ngenda kera zirezo nezitaba ningamba naye zitala zange sikuwa nenjako ezisooka nenozo baziwuddeko noddamu nojjako naye lwaki abantu betobakulakulaaga ndi mulyazaamaanyi wotabadde balonda baminisita awo abantu ne basuubira nti oba ne full figure bandi muwadde bagenda okulaba ku listi nga full figure taliiko kati gw'oba gw'omuwa nga gwalonda gw'oyinza omuwa aye naye yennyini singa yagaba naye teyeewa kati wetubanga mu nsonga ennene aye tuletanga nsonga ntini musonga nene tuliku national matters olete bintu ebiri relevant oba okitegeera agamba yali ayagala bwa prime minister kati nkugambye bwe tubanga mu nsonga ennene tuletanga busongasonga tuli ku nkulaakulana ya ggwanga uganda oleeta omuntu eyasimuuka gwotasokomuuzaako muganda wange onzitidde olunaku muganda nokoza bubi nnyo twazze mu nsonga nene olesa akasonga n'oli yennyini nnyini singa abasobola okweronda asobola kweronda ebisanyizo tabiina si n'ekyo gwe oba gwe boba gwe gwoyinza okubaako ekintu kyomuwa ekimotoka obukadde bibiri okyogerako ki ekyemotoka ekyobukadde bibiri kyogerako bwenti singa tubadde mu nsi nga bw'ozira
no jigama senezinonzi zize naye muzidiza abantu singa senda zisiza yuda singa basadde kwa account yanga kwa itabana bakumutira ko bwesunga bata bali mu tubimwa alphabetical orders kati fa basengiri nyera basemba yokulaira era fetu bendo semba yokola chi kufuna kati bano ba a era mu abali yeyonga mu baka watandikane a b c d abu zabudde hoda kati feno badabo s basagirinya zichali abachali no munyu kuteneza wansi neba a b c awo nabona tokiya budde hoda na ye essente ezo winzifuna nga nsanze kwa account nzi ndiwe de kuzisamba because chabuliaza manya segirinyo mfuge motoka enene yate abali banga yizza na bali bachamu banga mbadde mukozi ebanga lyonna atenze enkola yange sikoma mu constituency wuka chovola na bembala na banku bila segenya tunayo mulwadde owalu wananku bila segenya tunayo mulwadde nagula ambulance bila nagula constituency ambulance nengula nekawe ne up country ambulance iyo up country ambulance eyamba ko abantu bafe abava bitungu ebirala mu constituency zendala kati waluwo twabadde padere nga waliyo mukyala agenda kuzala mbaka tanda bakulira ambulance ambulance yange yakoza to mbaka ne yabadde wawo nga basitula mulwadde babuteka mu ambulance ya constituency ndaba mutwala mugwaliyo ekitali kibi because abaka tukolaganira wamu iranza abaka bagamba bo ndaba mu constituency yo mbasize yo binamwe wabawo muntu yenanga kubido mulanga ngali mukawe penofe muyambi because omuntu anzo kuba ne namba ya teacher teacher atenga taina ya sigiri nyatenga teacher teacher amuchikirira kati nakubira teacher teacher anti wabo muyambi wabo nyambi nyu chokora abantu bagala lwacho obukensa lukunange bantu bibampita obochira bantu bibampita tumunera ngwe jambo ino tunyambe ko jambo tuyambe kati sichikola mubi babula nchikola ku bantu mpaka wa parliament obera wa gwanga tobera wa constituency yo nacho balanze bwa nyamba abantu sibuza dini sibuza gwanga sibuza chi ne dwalo lile twakoze tetubola mukujanja babe nali mtu aitwa galabu tubajanja ibabuni kubanga twaga tubalage tubalage Uganda ipya jibasugwa no siku bantu basingo kutende twaga tubalage Uganda ipya jibasugwa tuvala bwe bajja tubajanja bachi chinaganya chi mudwa iyo kuandiko wae nali because twaina na spirit of nationalism nayo kubajanja ba tugenda kubajanja biro mba wa milimu oli wajanga ze samu limu wali mukawempe no spirit of naga anti munaye mba mwe nali kugambi oyo tumuganti munage ne bwagama anti ndi wenale mu ndi mulwadde abasabo bonate mbanja kalamba iteyo bonna babenga bamujjanja bakwatu etaga babere balamu tubalage Uganda ntaje basuba ngaloba tchagula nyi center mu ye president honorable katono nyonga tumalikiza enkola yo ba system yo yajjange yo kusaga ro bero usaga sanga oyogera mu kusaga no kuseka twali isn't politics wo kuzanya zanya naye ate tuka ko maliriza omukono gwa manyi bukoze bya manyi abatazanyikiriza ngate babirina o amanyi go galinda gali mu echo njaga lwa abantu bonna njaga lwa abantu bo wandi subi identity ba elite njaga lwa abantu bo wandi subi identity ba tuwa